الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه أجمعين أبيبتي وبكرزا حفظكم الله سبحانه وتعالى وحياكم الله نمجي لما سو نكرة إميلمو إميلونجي إجتيندو إجتيبوا إجباس إميزا ما سو غمتونز وموي وإجتيب الله سبحانه وتعالى تجي لما سو نوم سو مغفي وغزكا إيرانغا tuli oba tugenze ku musomo mulindwa bulijjo gwe tubasuubiza nti nno tujja kutuuka mu maaso tulabe empa ya zaka mu maali eno ey'emirundi ena gye twalabye olunaku lw'eggulo eweebwamu zaka olwaleero barakallahu fiikum nga tusaba ekitiibwa allahu subhanahu wataala atuwe tawfiiki ne sadad olwaleero tugenda kutandika n'omuteeko ogusooka ogw'ensolo oba ogw'emmaali eweebwamu zaka nga nagwo ye bahimatu al anami assaima yebahima tu ala anaami asaima tukulage engeri munnango omulunzi jawa zaka mu mali ye omuntu ayinza okugamba nti akakati nze siri mulunzi sirina nsolo sirina ki naye ahi toli musiraamu bw'oba oli musiraamu owakati bwako okubeera ng'omanya biki ebyo oweekitiibwa allahu subhanahu wataala biyasa mu ddiini ye obeere ng'otegeera eddiini yo gwe omusiraamu oweekitiibwa akallishe obeere ng'otambula ku nsi ng'olina ekifaananyi ekitandikirwako mu irimu eno ekyokubiri obeere ng'osobola kale waakiri okuyamba oyo alina nga ye tamanyi okuyamba oyo alina nga tamanyi oli mu Kampala ne munnange ova luddawa ojja kwesiŋŋaana ng'ova Itendero ojja kwesiŋŋaana ng'ova Kyazanga ojja kwesiŋŋaana ng'ova Emadha ele Nakaroke ojja kwesiŋŋaana ng'ova mu bifo eby'enjawulo eyo munnange bw'oddayo oba osobola bulungi nnyo okuwabula abantu n'okubakubiriza okuwa zaka ng'ate bwe bakubuuza ebikwatagana ku mpa gye bawaamu zaka osobola bulungi okubeera nga obannyonnyola barakallahu feek n'olwekyo omuteeko ogusooka gwe tugenda okutandikirako ye bahimatu al anami assaima nga z'ensolo zino zinakutegeezaako nti ensolo zino ziri nnya ensolo zino ziri nnya ng'ensolo esooka yeŋŋamiya ensolo ey'okubiri yente ensolo ey'okusatu yembuzi ey'okuna yendiga ensolo zino owekitiibwa allahu subhanahu wataala yazoogerako mu ayaati ez'enjawulo ng'azoogerako mu ngeri ey'enduli naye nga mu ngeri y'emu zinnyonnyola bulungi n'obeera ng'osobola bulungi nnyo barakallahu feek okuzitegeera owekitiibwa allahu subhanahu wataala bwe yali azoogerako mu sura gye bayita azumar yagamba nti wa anzala lakum min al anami thamaniyata azwaji وَأَنْزَلَ لَكُمْ مِنَ الْأَنْعَامِ أَنْعَامَ زِينَةَ الْأَنْعَامِ بَهِيمَةَ الْأَنْعَامِ وَأَنْزَلَ لَكُمْ مِنَ الْأَنْعَامِ أَتَجِزَ زِينَةَ ثَمَانِيَةَ أَزْوَاجٍ ثَمَانِيَةَ أَزْوَاجٍ نِسْلُ زِينُو زِيرِمُ بَيَانِيَا نْغَا بَيَازِينُو إِنْيَا زِيزِفَامُ إِنْسُلُ مُنَانَا نِسْلُ زِينُو زِيرِمُ بَيَانِيَا نْغَا بَيَانِيَا زِيفَامُ إِنْسُلُ مُنَانَا كَكَتِ وَجِتُبَ اللَّهُ سُبْحَانَهُ وَتَعَالَى نِسْلُ زِينُو مُنَانَا allah zayogedde kono thamaniyata azwaji mu surati zumar yezinyonyola mwana wattu musuula gye bayita maatha musuula gye bayita al anam owekitiibwa allahu subhanahu wataala tuwerabya nti al anam zezino zayogeddeko wa anzala lakum min al anami kati aliko suratu al anam surat al anamu eyo ekwatagana nnyo ku nsolo era mwana wattu eno faida giwulire barakallahu feek omuntu yenna ayagala okutegeera shiriki w'ebika ayagala okutegeera shiriki akolebwa mu bika shiriki akolebwa mu kuziza shiriki akolebwa mu miziro munnange soma suratu al anam naddala pages ezisembayo ojja kutegeera ebintu bingi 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 ebikwatagana ku miziro egyo n'obwa haramu n'obwa shiriki obukolebwa mu bintu ebifaanaganako bwe bityo barakallahu feek n'olwekyo ezimu ku zoogye aya eno sigenda gigaziya kulwensonga tejja tujja ku mulamwa gwe tuliko naye genda ogitunuulire barakallahu feek onoonye ku tafsiri waayo ne ayati zonna ezeetoloddaawo ne ayati zonna ezeetoloddaawo waqaalu ma fi butuni hathihi lanaamu khalisatun lidhukurina wa muharramun ala azwaajina ogendaawo nonoke ayati zonna ezeetoloddaawo zikulaga bulungi nnyo obwa shiriki obuli mu miziro gino n'ebintu ebirala bibakola insha allah betulifuna obudde nasaba allah abeere nga atuwa obudde mu maaso awo tubeerenga ebintu bino tubyogerako mu bugazi insha allahu subhanahu wataala nekye njagaddemu ye aya eno nti owekitiibwa allah akunnyonnyola ensolo ziri maatha omunaana zaakonyeko nti wa anzala lakum min al anami thamaniyata azwaaj allah yazikonako mu sura eno gye bayita al anam bwe yagamba nti thamaniyata azwaaj minadda'ani ithnaini nakutegeezaako nti
endiga nembuzi byombiri liyo biyitibwa kanamu. Kakati endiga yo netwali erinnya nga lya ban ye ban, ate embuzi netwali erinnya erya maaz, naye nga byonna biri wansi w'erinnya gye bayita ganamu. Kati Allah gani thamaniyata azwaj, kati akutagululiramu katono, then oluvannyuma insha Allah ngenda kutagulira ate ebirala bino Allah subhanahu wa ta'ala byanaabakonyeko wano. Barakallahu fikum. Kati Allah gani thamaniyata azwaj minadda'ani ithnaini. Adda'ani nkutegeezezza nti yendiga. Kati Allah gani nti endiga erimu bbiri, erimu ensolo bbiri. Ensolo bbiri ze ziriwo ezo. Mulimu ensajja, endiga ensajja yo eyitibwa kabush, ate endiga enkazi eyitibwa naaja. Yeri Allah jayogerako mu surati Sad mukyafaayo kya Nabbi Dawud alayhi salam, khasmani baga ba'dun ala ba'd fahkum bainana bil haqq inna hadha ahi lahu 99 naaja. Eyo naaja yali ndiga nga nkazi, thamaniyata azwaj min adda'ani ithnaini. Kakati esoka ye kabush, eyokubiri ye naaja. Naaja au Allah tegeza endiga enkazi n'endiga ensajja. Nkutegeza nti ensajja eyitibwa kabush, ate enkazi eyitibwa naaja. Nagamba nti wa minal ma'zi ithnain, ate n'emumbuzi namo mulimu bbiri. Embuzi esoka eyitibwa madha, esoka madha ye ensajja. Ensajja eyitibwa etya? Ensajja eyitibwa tais. Ensajja eyitibwa tais. Ate enkazi eyitibwa etya? Enkazi eyitibwa anza. Enkazi eyitibwa anza. Nolwekyo ezo zebbiri eziri mu mbuzi, wali esooka mu ndiga kabush ni naaja, ate wano maaz mulimu bbiri, mulimu tais, mulimu ni anza. Anza ye mbuzi enkazi, bagiita anza. Wamina almaaz ithnain. Allah nagena maaso nagamba qul adhakarain harrama amil unthayain amma ishtamalat alayhi arhamul unthayain nabbi'uni bi'ilmi in kuntum sadiqin. Ayetu zogera ku nsonga zetwogeddeko. Barakallahu fika, zikwata naku byebika nebirefaanako bwebitu. Naye tukwende maaso ku kino kyetwagala tuleke kubeeranga tuva ku munama. Barakallahu fikum. Allah nagena maaso naga nti waminal ibili thnaini. Eyo aya yakubiri mu suratu madha al an'am, sitegeeza namba ya aya la, wabula kubanga ayati zino emu eri chikumi ana musatu eri jetogede kesose. Katino aya endala Allah jagenzeko eri chikumi ana munya. Allah gamba tu waminal ibili thinaini, nemu ngamia mulimu bbiri. Ebbiri ezingamia zeziruwa, esoka yijamal, esoka yijamal yensajja, eyokubiri yennaka, eyokubiri yennaka. Naka jenji yegundi yenkazi, yengamia enkazi. Engamia enkazi eitibwa naka, ate engamia ensajja eitibwa jamal. Engamia ensajja eitibwa jamal. Naga matu wa minal ibili thinain, ezo yenkuraze. Wa minal bakari thinain, nemu nte mulimu bbiri, mulimu ensajja bajita thur, ate enkazi bajita bakara. Ensajja bajita thur yennume, ate enkazi bajita bakara. Kakati ate bwe wulya bakar, Allah gati wa minal bakari thinaini, anti bakari eno bwoba ogitegereza rau eriko kasira wa minal bakari. Kati bakari eyo ismu jins, linnya lya limadha lyachika nti zinonte, wabula enkazi ebako ta al marbuta. Amakuru ensajja bajita thaw, ate enkazi bajita madha, bajita bakara nga kuliko ta al marbuta. Eyo yenkazi. Barakallahu fik. Kale ensolo ezo barakallahu fikum, wechiba Allah subhanahu wa ta'ala yali azogerako mu Qur'ani mu ayati ezo. Kakati munnangu wekitiibwa mukkiriza, tugenda kutandika n'ensolo eyitibwa engamiya. Lwaki twagadde okutandikirako? So ngewaffe tetuginna nnyo, naye olwokuba gwe mutego gwe tuliko tetuyinza kugireka bule ssaawa. Barakallahu fik. Kimanye nti okumanya kwa kitiibwa, obutamanya si bwa kitiibwa. Okumanya kwa kitiibwa munnange, kkiriza ubeerenga omanya ebifa ku ngamiya. Akalishe onyumirwe, akalishe omanye nti dini Allah subhanahu wa ta'ala erina, dini Allah subhanahu wa ta'ala erina enteekateeka
ere ina mateka manji munnange gwoteke doko beeranga obago gwanira kubeeranga omanya ngabo omanya ebintu binje bigasa ebitagasa mbi dunia denyo okumanya ebintu bino ebya akhira kisigala kya bei barakallahu feek nolecho katandike nene nsoro jetaina nyofe tujite mungeri eyo bufunze barakallahu feekum tusobola kubeeranga tusembya oziri zitulina ewaka tubeerenga insha Allah taala zonna tutegeera engeri jetuziwamu zaka ojazakum Allahu khairan ekisokera ddala kimanye wekitibwa omukkiriza nti nga bwe nakulaga emabega nakulaga ku niswabu nenkonna ku niswabu y'ensolo zino nakulaga niswabu y'ensolo nenkulaga niswabu y'ebirime nenkulaga madha niswabu ya urudhu tijara nenkulaga niswabu nabikonako wali emabega era katubikuddira mbarakallahu fik mungeri entongole kakati okusookera ddala kimanye nti omuntu yenna alina eŋŋamiya kasitaaweza eŋŋamiya ttaano kasitaaweza eŋŋamiya ttaano eŋŋamiya ezo ettaano aba amaze okufuna niswaabu nakutegeeza nti eŋŋamiya ezo si tteeka nti zirina kubanga nkulu nedda ne bw'obeera ng'obadde olina eŋŋamiya bbiri zokka nga nkazi wagenda n'ogula eŋŋamiya bbiri nga nkazi emu nejja neggwako nga lirimu maadha eŋŋamiya bbiri endala nejja neggwako nga lirimu eŋŋamiya emu amakulu zombi ne zizaala bwe zimala okuzaala oweza eŋŋamiya mmeka owezeza eŋŋamiya ttaano olina niswaabu wadde esatu nto naam olina niswaabu oli mugagga gwe mu busiraamu mizaani y'obusiraamu oli mugagga olina eŋŋamiya ttaano taib tugamba nti wezaka nedda tandika okwapulayinga ebintu byenvudde mabiga nga nkulaga tugamba nti wezaka nedda tetugambirewo nti wezaka wadde gweyingidde mbagagga wabula tugamba nti singa omwaka guyitawo okuva eŋŋamiya zino eziweze ttaano singa omwaka guyitawo okuva eŋŋamiya olunaku eŋŋamiya zino lwe ziweze ttaano ne guyitawo ng'okyaziweza eŋŋamiya ttaano oba okudda waggulu nga zeeyongeddeko emu okuzaala neefaanako bwe bityo munnange manya nti obanjibwa okubeera ng'owa zaka ogenda kwa zaka yaki ogenda kwa zaka ya mbuzi emu yokka bweti ogenda kwa zaka ya mbuzi emu abaffe nzikirizibwa okuwa zaka ya ŋŋamiya eyo kawulu ya jumuhuru al ulama majority yaba manyi kyekigambo kyabwe nti okkirizibwa okuwa zaka yeŋŋamiya gwe oba oyagadde okukikola lwaki anti wano allah yagamba mbuzi mu ngeri yokkwanguyira yokkwanguyiza gwe barakallahu fiik naye bw'obanga omutima gw'omugazi n'oyagala gwe owezaka nga yaŋŋamiya obusiraamu bukikkiriza barakallahu fiik ye kawulu ya jumuhuru wadde nga olwa bagamba nedda allah yalamula mbuzi tuyina kubeera nga tuwambuzi naye emiryango gino gyonna egya sadaka egy'okusaddaaka emiryango gino gyonna egikwatagana ku maali teri kubuusabuusa kwonna nti nno omuntu gy'akoma okubeera ng'akoze ekisinga okubeera ekinene gy'akoma okubeera ng'afunye empeera mu maaso g'ekiballahu subhanahu wataala nga bw'olaba nti mu udhiya omuntu bw'asala embuzi emu aba amaze okusala udhiya ne bw'asala embuzi ttaano kyakoze kiba kya bbeeyi nnyo okusinga kiri n'olwekyo kawuli ya jumuhuru wallahu alam yeesingako okubeera entuufu naye nga tuli wali ku ekyo kikakatako kubanga abantu kino kiri rweya nti omuntu agenda kukwataawo eŋŋamiya nga obusiraamu bwamugamba mbuzi kubanga abantu allah yabagezesa n'okwagala emmaali zuyina linnaasi hubu shahawaati minan nisaai walbanini walkanatiri almukantara maatha kutuuka aya gyekoma n'ayogera ne ku alana aya maatha anaam ne harf kale abantu kizibu batono abakola ekyo naye obusiraamu bwo bukugamba kubeera nga owa embuzi emu ekyo ekyetteeka ekikakatako kasokubeera ng'omwaka guyiseewo ng'eŋŋamiya zino zikyawera eŋŋamiya ttaano oba okudda waggulu taibu ogenda ku embuzi emu mu ŋŋamiya ttaano taibu ziweza eŋŋamiya musanvu mpa embuzi mmeka okyawa embuzi emu ziweza eŋŋamiya mwenda mpa embuzi mmeka okyawa embuzi emu amakulu omwaka ogw'okubiri guzeemu ne guyitawo gugenza okuyitawo nga nnyina embuzi eŋŋamiya mwenda zizadde ne ziweze mwenda mpa egundi zaka ya okyawa zaka ya mbuzi emu mu ŋŋamiya mukaaga ttaano mukaaga musanvu munaana mwenda kasita ziweere eŋŋamiya kumi awo ng'oli okuyingira mu mbuzi bbiri eno famula gyetwale nti awo buli ŋŋamiya ttaano ttaano zirimu embuzi ate ekiri wakati awo kigoberera kiri ekyemabega kikyentegeeza eŋŋamiya ttaano zirimu embuzi eŋŋamiya ttaano endala amakulu awo ng'ozigasaamu zekkumi awo zirimu nazo embuzi taibu ekiri wakati kyekiriwa kyekiri okuva ku mukaaga okutuuka ku mwenda oba okyaweera ku mbuzi eriyo emabega oba okyali ku mbuzi eriyo eriyo emabega
طيب ingamia 10 tuzari zirimu embuzi 2 ate ingamia 15 ezirimu embuzi 3 طيب ate ichiri wakati yao wakati we 10 nemo madha ne meka wakati we 10 ne 14 awo na ochawe era kumbuzi 2 ochali kumbuzi 2 mpaka loingira 15 awo lobirango embuzi 3 botyo embuzi 20 zirimu embuzi 4 ingamia 20 zirimu embuzi 4 Taibu, wakati uwe 15 ne 19 obocha awira kumbuzi, obocha ali kumbuzi 3 ngazowa. Wahakatha okutuka kumbuzi 2 munya. Kasazuwera embuzi, afwan, okutuka kungamia 2 munya. Banange bigambo bino, oruku itulizo kukiri mbuzi ngamia, bichipi chojatuli ya tunanagira murusi nyokile chigambo mbuzi ngambade chakala ngamia. Nebu obogo vila burungi oteke datu wanodoro. Limi ruduse. Aya gala chino. Wanurumi rugambi chino, na hii ategeza chino barakallahu fi. Nisaba Allah belenga nyuezo rulimi, no kuteka hebilu wazo belenga biku nganye, okusoburo kubelanga tugu saburu nje nyo akasonga kano, inna huwali yudhalika wala kadiru alehi. Kakati guwechiti wa barakallahu fi. Kutegeza tika sazuwera, ingamia abiri munya, au imbuzi wezikoma. Au imbuzi okwaza kai mumbuzi, ngofurumia mbuzi, ngowambuzi, wezikoma. Kati bweziwele ngamia, abiri mutano, neziwele ngamia, abiri mutano, ogenda kuwachi, ogenda kuwa mkumbuzi, otaniko kuwa ngamia. Ero ogenda kuwa ngamia, jibaita bintu mkhaadu. Bintu mkhaadu yeriwa, teka hibi lozi kuchigambo binti, yekula ganti ya ngamia ankazi, bintu mkhaadu. Au, wakati we ngamia, abiri mutano, okutuka kungamia asatu mutano awo na owangamia engamia eriwa owangamia jibaita bintu mukhab yeriweyo bintu mukhab engamia enkazi eweza omwaka gumu ngeyingidde mu mwaka ogwo kubiri ne bwebere guyingidde mu wiki emuyoka ne bwebere guyingidde mu madha wiki emuyoka obinna kunya eyingidde mu mwaka ogwo kubiri khalas jikwate ojiweyo bintu mukhab eye zakayo jogendo kuwa mungamia zona ezili wakati wabili mutano, wabili musavu, asatu au natu chagaba wabintu mkhavu. Asatu mobili wabintu mkhavu. Nyini ngamia zanga asatu mutano, imadha asatu mnyanko lentia wabintu mkhavu. Chitegere kese, okutuka kungamia asatu mutano. Kasazuela ingamia asatu mutano awebikoma. Okoma kwa asatu mutano. Teka yebili uzo kantu kano. Waluwa kanduwa na kari tekniko enyo. Wali, tuwala vienga okutuka kungamia abiri munya. Kasazuwele ngamia abiri mutano. Aungoda kumbuzi. Afwa ngoda kungamia. Aungova kumbuzi ziri. Ngoda kungamia. Na yate wano, ziri okuva kwa abiri mutano. Okutuka kwa asatu mutano. So wali tuwa gambi. Okutuka kumbuza abiri munya nga kuingira mu abiri mutano mubashara ngo tandika naye ati wano kirindi okuva kwa abiri mutano okutuka kwa asatu mutano amakuru nebo bero lingamia asatu mutano tunulya tano eno jendiko ingamia asatu mutano oba ochawa ngamia erije baita bintu mukhabu sate ingamia abiri mutano awo oba oli mukuwachi oba oli mukuwachi oba olimukuwa madha obo yingide madha obo yingide binti mukhab kakati wano kasazi yingida asatu momo kaga teka yebirozo asatu momo kaga awa asatu momo kaga uochukira notandiko kuwa ingamia endala erebe na ingamia emu ngangazi bajita bintu labuni bandani kachike mbade nyakala ulote girebo ronji na gambi enti ingamia abiri munya wokoma okuwe mbuzi. Buwe ingira mwabili mutano, awongo ingira mungamia. No ingamia enkazi, emo, eyo mwaka jibaita bintu mkhabu. Na yate wano, okuwa kwa abili mutano, okutuwa kwa satu mutano, tano jiteke duwa za satu mutano, uirobo uchari mungamia yeyo. Kakati intandika joku wa ingamia endala. Neva kweli eyo mwako ogumu, nengenda kuyemia kebili, jibaita bintu labun, ngu ingi da satu mumokada. So si wali kwa asatu mutano. La. Tuwake okoma kwa asatu mutano. Okwa bintu maja madha mukhabu. Kakati wano. Woyi ingida mwa asatu momo kaga. Awubusira mgabili uka mkuchusa. Ngabuga mandi kakati wa. Engamia. Enkazi. Eweze ze miaka. Ebiri.
ngeyingi demu mwaka ogwo kusatu bajita bintu labun. Bint labun. Eyo bint labun teka yebi ruzo na yonkaz bint labun au. Kakat ingamie yo barakallahu feki. Jibaita bintu labun. Ogenda kube idanga. Ojiwa. Ibanga liyo malango inengamia. Asatu mmukaga. Okutuka kungamia anamutana. Yeriwa ebewezeze miyake ebiri. Nge yingi demu mwaka. Ogo kusatu. Newebile kuyingi demu naku. Newebile kuyingi demu wiki. Newebile kuyingi demu mwezi. Zingamia okutuka kwa asatu mmukaga. Okutuka kungamia anamutana. Taib. Bwezuwe rengamia anamu mukaga, ilateke biruzo kumukaga eno. Bwezuwe rengamia anamu mukaga, chitekeza ntu wana mutano, abachari na yemu bintu labun. Abachari mu bintu labun. Bwezuwe rengamia anamu mukaga, okutuka kungamia nkaga, au ngachuka, ngavaku bintu labun. Okutuka kungamia anamu mukaga. Chitekeza achi, ngamia anamu musavu. Agenda kuba wele yene jengendo kuraga. Ingamia makumi atano. Agenda kubeda wele jengendo kuraga. Ingamia atano mutano. Awe yene jengendo kuraga. Okutuka kungamia nkaga. Wewikoma. Awawamu chinkanachi. Awe ingamia jibajita hikka. Hikka. Buwachi bajita hikka. Ama kurukati. Yastahiku. Au tastahiku. Ingamia yene nkazi. Tastahiku. Katikiriziba okubiranga madha efuna egwako eba etuso okubiranga efuna egwako kubanga obuwangazi bw'engamiyo wekitibwa mukiriza buwanvu nnyo yesonga lwaki mu obuhiya bagamba kusala ngamia ya myaka etaano olw'obuwangazi bw'engamiya nti ngamia etuuka mu kiseera nti kati khalase kaka semusinna egwani do okubiranga esalibwa ku obuhiya enakuba ya myaka etaano kali hikka engamiyo okubiranga etuso okuwaka engamia okubeeranga etuuse okubeeranga etikkibwa ebintu gye bayita hekka. Bawulaba gamba nti imeyitibwa hekka olwokuba nti etuuse kati okutikkibwa ebintu oba okubeera nti hekka etuuse okubeeranga ekola etya nga ewaka. Kakati eba ewezezza emyaka esatu ng'eyingidde mu mwaka ogwokuna ne bw'eba eguyingidde mu wiiki emu. Eyo nno engamia gy'owa wakati w'engamia ana mu mukaaga n'engamia nkaaga. Owa ngamia bagiyita batya hekka. Yeba na yunga miya nkazi. Barakallahu fiki. Ngeweze miyake satu. Nge ingi demu mwaka. Okukuna. Taib. Okufa kunga miya nkaga muimu. Okutuka kunga miya nsanvu mutanu. Au mpache nkanachi. Au mpanga miye ila. Bajita jadhaa. Jadhaa. Tuwayo gede ku jadhaa. Ku aini. Itali kota almarubota. Bitwali tuogera kugundi kuundiga eweza emyezi omukaga walinga tuogera ku madha mukusala obo yabiga matokirizwa okusala jadha min adhan eyo itekuba kotta almarbuta kati no erikotta almarbuta jadha a ne kuba kotta almarbuta ene yogerwa ko wano munnange owekitibwa omukiriza ebeera ngamia eweza emyaka ena nge yingidde mu mwaka ogwokutaano ebirange guyingiddemu amakulu kiki tugeza nti guyingidde amakulu etandi sogutambula ogwokutaano kitegeeza etandi sogutambula ogwokutaano eyingidde mwaka ogwokutaano eyo gye tuogerako jazakallahu khairan kakati eyi fanagana kubwetje baitaja zaa ebeeri nini yake enange ejijuza nge yingidde mwaka ogwokutaano munnange ejo wayo wakati wengamia enkaga mwemu okutuka kungamia nsanvu mutano. Au wakati awona ya makuru ingamia nkaga mutano wajadha. Ingamia nkaga musanvu wajadha. Ingamia nsanvu wajadha. Ingamia nsanvu madha mubili wajadha. Okutuka kungamia nsanvu mutano. Bwesuwele nsanvu mutano halas. Awo wukoma okubeira ango wa ingamia emu enkazi jibaita jadha. Kakati barakallahu feki. Ulufanyuma ogenda genda kungamia ndala. Zengamia nsanvu mukaga okutuka kungamia chenda. Engamia nsanvu mukaga okutuka kungamia echenda. Awo genda kutandika kuwa bili. Ogenda kutandika kuwa ngamia bili. Wabula wali ewasose okoma okwengamia emu ngoli kungamia nsanvu mutano. Kasasuke nsanvu mutano. Nezuwe na nsanvu mukaga. Awo bintu bichuse katogenda kutandika kubeeranga owangamia ngo wangamia bili nsanvu mukaga okutuka ku kyenda
au genda kuwa ngamia bili wakati awo na ngamia bili chi zina bitendo chi owa binta labun eri bintu labun jetuwa kugambi jowa nga ya miaka ebiri nge ingi demugoku sato miaka ebiri nge ingi demugoku sato kati owa ngamia zenkazi bili zowa ngamia nsanfu mukaga okutuwa kungamia chenda owa binta labun owa binta labun kati mungiriye mbarakallahu fek owa kungamia chenda muhimu okutuka kungamia chikumi mwabiri ugenda kuwa hikatani hikatani zizirwezo hikatani zembuzi afwan zingamia hika jetuwa yugende kuwa li jetuwa tukulaka hika jetugama tiyetuse okuwaka ili tuse na okwetika tuagami tiyeweze miyake satu nge ingi demumwaka ugukuna kakati zizingamia ebili zowayo mungamia chenda muemu okutuwa kungamia chikumi mwabiri amakuru ingamia chenda mutano wa hikatani ingamia chikumi wa hikatani ingamia chikumi mukumi wa hikatani ingamia chikumi kumi na tano wa hikatani ingamia chikumi mwabiri wa hikatani ezo bili zowayo zezirwa ingamia bili ngaziweza madha emyaka esatu buli emweweza emyaka esatu ngeyingi demugokuna itani sokutambu zomu wako ugokuna nebo ebila ya kakuta ambulako madha enako bili oba wiki oba mwezi wahakadha wahakadha nolecho uwechitibwa omukiriza chimanye ntika sengamia zisuka kuchikumi mwari waluwa wabuze chibuzo jiji ezo nazo jezili waluwa mpaini ngamia esuka mchikumi mwari okwanu kula naam jezili bulungi mwanga ga abarabu bazigazili na mbunji abarabu soko baleke no baleka mwanga ga North Africa Ethiopia abatwa kuseke Somalia mumambuka na dalage gwanga la Somalia ngamia zikubyeko singano omuntu omunga ali ngamia madha bikumi bina ali ngamia bikumi bitano nolwekyo bino munnange byetusomako gye biri bikubyeko no amawanga age ngamia nge Uganda bembeera n'omuntu nga enegana lyenti lukumi mekaye kumi tano uyo mutwalo neno wabeera na zungamia bikumi bitano ngamia lukumi gye bakoma okubeera nga madha obugagga bw'omuntu gye bukoma okubeera obw'amaanyi gyakoma okuba n'engamiya ennyingi kubanga engamiya nsolo ya bbeeyi ya bbeeyi ya bbeeyi olw'emigaso emitirivu egirimu okubeera nti ekosobanga transport hatta n'okutuuka olwaleero ekyakola nga transport wano naddala mugundi wano yaman ekulira ddala nga passport madha afwan nga transport madha means of transport naddala mu bifo eby'ebyalo basibako ebigaali n'ezambuka ebifo ebyagasozisozi eyo omugundi waggulu eyo emotoka gyezisobola okukalubirizibwa okubeera nga ziyingira nezigenda madha ezeetikka ebyamaguzi okubijja mu kifo ekimu okubituusa mu kifo ekirala naddala mu bifo eby'ebyalo yalo gikozesebwa madha okunyola zi machines n'ebintu ebirala bingi nnyo barakallahu fiikum mugisiŋŋaana nga bagisibye ku kyuma emadha ekikamula omubisi y'omulimu gwayo kwetoolola bwetoolozi ebeera yeetooloola ne bagipimira essaawa nga nnamba ebimaze okubeera nga ekamula ebidomola nga bibi bya habat sauda n'ebyoluusi ebya zaiti zaituuni n'ebira efaanako bwe bityo ebintu bingi nnyo byekola wa barakallahu fiikum n'olwekyo nsolo emadha ya bbeeyi nnyo nnyo olw'emigaso emiyitirivu egiri mu nsolo eyo ينصر الله قام أنت أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت نوريشو كسر سكة كنغمية إتشكومي موابيري أو بلنغمية مكومي أنا أو جيندا كوامو إنغمية جبايتا بنت لابوني إم بلنغمية مكومي أنا أتم بلنغمية مكومي أتان obirengo wamo engamia jibaita hikka bintu labun po nga jikutekiza te miyake vio kuingira miyaka madha nge ingi de mwako goku sato ate hikka ye yine sato nge ingi de mwoku na chitegeza ichino ntibuliana wamo bintu labun mubuliatano oime hikka nga tetu gami ntibuziba zisosu chukumi mwabili chitegeza achi chitegeza ntibuboli na engamia chukumi mwabili tugami tuwamo hikka tani wamo embuzi engamia bili eziweza emyaka esatu nga nkazi kakati kitegeeza nti bwemba nyina engamiya kikumi abiri mu ttaano mbankyawa kyenkanaki mbankyawa hekkataani mbankyawa hekkataani oba okyawa ngundi ngamiya ezo ebbiri hekkataani tayibu kakati nyingidde mu ngamiya madha kikumi mu asatu nyingidde mu ngamiya kikumi mu asatu katusoka tudde wali katusoka tudde wali mabega
kungamia chikumi abili mutano. Bagami tibuziso kengamia chikumi muabili. Au mubuli ngamia makumi ana obo wamo madha, obo wamo bintu labonu. Mubuli ngamia makumi atano wamo heka. So wakulutula bintu kungamia chenda muemu. Okutuka kungamia chikumi muabili wamo heka tano. Kwa hibu, kakati bezibe la chikumi abili mutano, au mba mpamo engamia mmeka. Zili chikumi abili mutano, au mpamo engamia mmeka katingobala. Ntimu chikumi abili mutano, mulimu makumi ana mmeka. Ujagendo kumanya, ukulaba, nga mulimu engamia makumi ana emirundi esatu, niwasigaroka balansi kangamia mmeka tano. Chitegeza, nti ao, ugenda kuwa engamia satu zilizi bintu labon. Ugenda kuwa engamia satu zi bintu labon. Waj kubaka tibagami. Tibuzisu kachi kumi ya abiri. Au bulingamia makumi ya ana. Ugenda kuwa mbintu labon. Ate mbulingamia makumi ya atano. Uwe muhika. Taibu. Katizisu se chikumi muabiri. Tulaba zili chikumi ya abiri mutano. Au tusika tuti aliku hika tani. Zoka la. Au tuwa tusefu. Nga tufudi ku hika tani. Nga tugenze kumadha kumbanati labon. Satu. Banat labuni satu zitugendo kube ilanga zituwa wachi kubanga mulimu ana songa batuko imuguli ana mulimu bintu labuni era nani indala zechi nana nani indala zechi kumi mwabili ate zisusemu chikumi mwabili zechi kumi mwabili mutano chitegeza tugenda kuwa banat labuni satu taibu ziweze ngamia chikumi mwasatu batu gambi tukwesu kuka chikumi mwabili mubuli makumi ya tanu. Mubuli makumi ya tanu, tugenda kubeira nga tuwamo, madha, hika, ate mubuli makumi ya tuwe mbintu labon. Taibu, kati ate umuntu yu na aline ngamia, chikumi mwasatu. Agenda kuwamo, madha, ngamia mmeka, kakati ngotu nulila. Mchikumi mwasatu, muli mwana na atanu, kukwano kulandi ye. Oja kubeira nga mulimu, atanu, nana, nana. Mulimu amakumi ya tanu, mulimu nana, nana, chikumi mwasatu. Amakuru, mwini mwana, eyo binti labon. Mwini mwana indala, ejo chinana, eyo binti labon. Mwini mwana atano, fifite, indala. Zezu weta chikumi mwasatu. Amakuru, mchikumi mwasatu, mwini mwana, amakumi atano, ate patuke mwili atano, hika. Ate mwini mwana emirundi ebiri. Mwini mwana emirundi ebiri. Mwini mwana atano, nana, nana. Ana nana, chinana. Atuwa na atano mmeka, chikumi mwameka, chikumi madha mwasatu. Kaibu, chitegeza tinyenda kuwa heka emu, nebintu laboni, bili, mungamia chikumi mwasatu. Nyenda kuwe mbu ingamia emu, eweza emiaka esatu, atela mungiri emu, mpe, ningamia bili, ezuwela madha, ezuweza ingamia bili, madha emiaka ebili, nga zingi de mwaka, ugokusatu. Kuli emu gengi de mwaka, ugokusatu. Kaibu, katinyini ingamia, chikumi mwana. Ndi mkunyo nyula chilindi. Kwa zisu kama kumi habili. Aubuliana wambu intulabuni. Mwatano uwe maheka. Taibu. Nini ngamia chikumi mwana. Boboi nini ngamia makumi chikumi mwana. Augenda kwa heka tanu. Kubanga mulimu atanu. Atuwa gami tubuli atanu mulimu heka. Mulimu na atanu. Echuchie chikumi. Ate mulimu na ana. Kata makuru, ugenda kuwa bintu labon, emu, yeweze miyake bili, nge ingi demugoku sato, owemu ne heka bili. Chechukumi chiri, chiri mu heka bili. Unawamu, chechukumi mwana. Taibu, nyine ngamia chukumi mwatanu, nyenda kuwa zakantia, nyenda kuwa thalatha hekak. Nyenda kuwa thalatha hekak. Nyenda kuwa heka satu. Kubanga, mulimu atanu, natanu, natanu. Barakallahu fik, munnangi binububi ya tegeleza burunji nyo, biku anguira burunji nyo, jazakallahu khairan, okubeiranga, obibala, obigobila burunji nyo, jazakallahu khairan, nubeiranga, uwazaka, mumpa, etufu, wajazakumullahu khairan. Kachaku kubogira, gira njiza, umuendo, umuavu, ogufao, ukwambu kila dala waguru, beiranga, ogira, gira njizoko, otegeri, mtikati njina, umumfa ini, imadha, ingamia bikumi ibili, haba wachini kanachi, teri kubusa busa. Bwana ini ingamia bikumi ibili, ajia kuwa heka, heka kinya, ajia kubeiranga awa, heka kinya, zagendo kubeira, nga awa. Kupujuli zikunsonga, yubarakallahu feki, bunji, bunji, bunji. Obumu kupujuli zogo, يا حديثي يا أبو بكر الصديق رضي الله تعالى عنه حديثي نبارك الله فيك مبارف الدلا كتجتنولي لي جزاك الله خيرا يقول عنكو بجولي زي كونسونجينو حديثي نو إلي مبخاري
Hiranga yali Abubakar Siddiq radiyallahu ta'ala anhu nga wandikide sahaba uwekitiba aitibwa Anas ibn Malik radiyallahu anhu kumurembe nga madha Abubakar Siddiq ya khalifa nga Anas ibn Malik yali yanovunanyizibwa kukunonya zaka oba kujja zaka mugwanga lya Baharaini bwati Abubakar Siddiq namuwandikira nga amulunganya kungirija ino okubeeranga aleta zaka eno kyavagamba radiyallahu ta'ala anhu khalifa Rashid qabbaha Allahu shi'a abavuma Khalifa ono owekitiibwa mukwano gw'omubaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam era mukoddomi we Allah gwe yayogera ku thaniya thinaini idhuma fil ghar thaniya thinaini idhuma fil ghar agamba Abubakar Siddiq nga wandika Anas ibn Malik radiyallahu ta'ala anhuma yagamba nti bismillahir rahmanir rahim hadhihi faridatu sadaqah allati farada rasulullah sallallahu alaihi wasallam wallati amara Allah biha rasulullah sallallahu alaihi wasallam mulafudhi ndala wallati amara Allah biha rasulahu amugamba bismi llahi rahmani rahim awandikira Anas ibn Malik amugamba hadhihi faridatu sadaqa bwati Allah bweyalalika sadaqa allati farada rasulullah sallallahu alaihi wasallama yenu sadaqa yenu zaka bwati bweyajiralika ombaka Muhammadi sallallahu alaihi wasallama wallati amara Allah biha rasulahu era bwati owekitiibwa Allah bweyajiralika oba bweyagendagira omubaka we abeerenga agisomesa abasiraamu okubeeranga bajiwa naga man su'ilaha ala faman su'ilaha min almuslimin ala wajhiha omusilamu yenna abeera agisabiddwa nga agisabiddwa mu nnungamizibwa efaanaganako bweti fal yu'tiha abeere nga agiwaayo abeere nga awazzaka waaki kiri bwe kiti anti mu mirembe egyakulemberanga n'olwali bwe kiti bwe kikyali mawanga agatabbaka obusiraamu zaka etumibwa abantu babaita bajaadi muriwaye ndala oba mu lafudhi ndala babaita basua batambula mbantu nga batunulira zaka abantu batuzo kwa zaka ne balaba anti buli muntu awezi zaka abangi musole wadde mu zaka abangi mu mbuzo wadde mu zaka oyine mbuzi mmeka ne balungamya abantu babera bafukaha atenga baina sultani yokubera nga bakunganya zaka mu bantu katona Abubakar kyagambye faman su'ilaha min almuslimina ala wajiha omusilamu yenagi babera babajiza zaka eyo nga baji mu bajiza ala wajihiha nga bwenjirunganyiza bulungi wano mu kiwandiko kino fal yu'tiha abirenga ajiwayo waman su'ila fawqaha fala yu'ti ate asaibwe nyingi okusinga eno jinnungamiza wano njombaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam bwati buyajira alika era Allah subhanahu wa ta'ala bwati buyajimula alika ko madha abira banjizidwa asabidwa nyingi okusinga kawo tajiwa kyafata ni kukujinyonywa nagan fi kulli arba wa 20 min al-ibli fama dunaha minan na'ani min kulli khamsi shat agambye nti okuva ku ngamia madha tano okutuuka ku ngamia abiri munya okutuuka ku ngamia abiri munya omuntu yenna abazirina fi kulli min kulli khamsin sha abirenga awa mu buli ngamia ze tano nga awamu embuzemu amakuru ebini swab embuze te ngamia tano awamu embuzemu ngamia 10 mbuzi 2 ngamia 15 mbuzi 3 ngamia 20 mbuzi nya zikoma kumeka zikoma kwa 2 mu 5 kwa ingira 2 mu 6 nga bwe ndikunyonyonde kati nimukula kabula zibujulizi byonna bine ebiri wano bikwanguira bobango osose kuulize eri ensonga lwaki osose kunyonyola hadithi ene berenge kwanguira naje na maso nagan faida balagat 25 ila 35 fafiha bintu mukhad untha fafiha bintu mukhad untha nasazibiranga ziweze ingamia madha abiri mutano okutuuka ku ngamia asatu madha mutano abagenda kuwa bintu mukhadh untha aina kubeeranga awamu ingamia enkazi eweza omwaka ogumu ongeyingidde mu gwokubiri gye bayita bintu mukhadh untha aina kubeeranga nkazi nagan fa idha balagat 36 ila 45 kasazimalo okubeera ingamia asatu mukaga okutuuka ku ngamia ana mutano fafiha bintu labun untha aina kubeeranga awamu engamia enkazi gye bayita bintu labun najikutegeeza dda nti eweza emyaka ebiri ngeyingidde mu maadha mu mwaka ogwokusatu wulira bwagikatiriza nti untha eina kubeeranga nkazi makubwa ni ensajja tekkirizibwa naagamba nti faidha balagat 46 ila 60 fafiha hiqa taruqata aljamal naagamba nti kasabeeranga awezezza engamia
sita wa arubain ngamia anamukaga okutuka ku ngamia nkaga fafiha hikka awakati bwako kubiranga awamu ngamia jibaita hikka yelewezeza emyaka esatu okubiranga oyingide mwaka ogoku na naga tarukat aljamal yeyetuke dwo kubiranga erinyirwa nagamba tifa idha balagat wahida wa 60 kasazuwera nkaga mwem ila 75 okutuka ku ngamia nsanvu mutano fafiha jadha awabira awamu jibaita jadha nagan faida balagat yani 76 ila 90 kasazuwera ngamia madha 76 ngamia nsanvu mukaga okutuka ku ngamia 9 fafiha bintalabon au mulimu ngamia 2 jibaita bintalabon buliyemuga bajiita bintalabon zilizi bintalabon gabuliyemwe bewezeza emyaka 2 ngeyigide mwaka ogoko 3 nagan faida balagat 91 ila 20 kasazuwera ngamia madha 91 zuwezi ngamia 9 mwemo okutuka ku ngamia 10 mwabiri ila 20 wa 100 okutuka ku ngamia 10 mwabiri fafiha hikatani tarukatal jamal au mubiramu hikatani hikatani zezile zuwela madha ezweza emyaka 3 nga zigide mu mwaka ogwokuna hikatani tarukata al jamal zibera 2 nagan fa idha zadat ala 20 wa 100 kasaze yongera ku 10 mwabiri fafi kulli 40 bint labon au mbulingamia 20 munimu ingamia madha au mbulingamia 40 munimu ingamia jibaita bint labon eri emyaka 2 ngeyigide mugo kusatu wa fi kulli 50 hiqa atembulingamia 5 munimu hiqa eri eweze ngamia yake 3 ngeyigide mugo kuna naga matu wa lam yakun lahu illa 4 min al ibil choko muntu yenna asingari wangatawe za ngamia 5 talina okujaka ine ngamia nyazoka falaisa fiha sadaqa oyitakati wako zaka wadaba katiliza niswabu tiniswabu zinakubanga ziweze 5 illa ayashaa rabbuha okujaka unga yagadu kusadaka na agama fa idha balagati 5 minal ibili fafihi shaa kasazuwela ngamia madha 5 kasazuwela ngamia 5 au yinisaba kulaga nisaba kati za kongomelea hadithi wadiye chitani kide kwa liku ntandikwa na gani fa idha balagat 5 minal ibiri fafihi sha kasazubira zimaro kwela ingamia 5 au omuntu abakati wako kubira angazuwamo madha mbuzi mufafihi sha wa hadha lhadithi rawahu al-Bukhariyu rahimahullahu tabaraka wa ta'ala nolecho abibiti babakiriza hafidhakumullah subhanahu wa ta'ala eno yinyini yempa yazaka eno yempa yazaka mungamia nsaba uwechitiba allahu subhanahu wa ta'ala biberenga bitigere kisaburonji ila biberenga abirenga kiriza antino tubyogedde kurulwe subhanahu wa ta'ala yeyeka alina ejjana ila yeyeka alina omuliro yeyeka alina ejjana ila yeyeka alina omuliro wabarakallahu fikum wanafa bikum wakathara Allahu min amthalikum tugenda kutandikirawo tulabe ente tubeerenga tusembyayo embuzi n'endiga wajazakumullahu khaira.